Amawulire family. Honey, omanyize bwe nziga nti mba njagala kweweka. Nze tonsuula. Sisobola kusuula. Honey, asoko jibeera. Njagala kunsuula. Linda, soko mbulire kati ani akutteko? Nze nagamba akwatako omupirawo. Tebankutteko. Buzibu ki? Kubanze simme bwe njira bamanyirawo nina kujja nga mpominze. Nzibirize. Nzibirize? Surprise! Hani biki bino? Nina kukwata wa. Nindako. Hey! Mama, ongulide esimu. Baby. Yo, yonna. Kiki kyonkoze? Kati omanyi? Yonna yo. Baby. Kati nyinza okugamba ebigambo bino. Omukwano zibadde kilo 10 nezi. Kati ngenda kwongera kilo. Sirika. Nane ekirala. Oyina ki? Oyina ki ekirala? Teba. Linda kuyagala kunyimbisa kali akayimba koli. Teba, teba, teba. Bwe bambuuza kyendi gy'oli ebigambo nkozesa kikaki. Oli ki? Ani leka tonsagisa naawe. Oli lubuto? Olwange? Leka naawe. Bannange kati. Baby, omanyi? Essanyu linnyo yongere. Omanyi kyoba okola? Mwana ki? Tugenda muki? Musikani. Okimanyi nti kati barakukwaba omu. Nti tugende musikani. Hani? Okimanyi bagenda kutuuka ekiseera nga bwe tunagenda mu sikaani bwe tunagenda mu ddwaliro nyina okupirayo enduulu abantu ne bagamba ki ekituuse mu ddwaliro abasawo ne beenyaga. Kakati omanyi bebi kanzije kangende nzigala edduuka tugenderawo mu sikaani kati ate nkutwala out. Bebi gamba I love you. Gamba I love you. Ntulula mu maaso gamba I love you. I love you. Hani kanzije Amawulire family.